Oluvannyuma lw'okukwatibwa n'okusibwa ku Omubaka wa Kyadondo East Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine, ababaka ba Paalamenti balinnya mu kyoto nga baagala okumanya wa gy'ali. Omumyuka wa Ssaabaminisita General Moses Ali yateekebwa ku nninga Sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga okunnyonnyola amayitire ga Bobi Wine. Bw'atyo ono yategeeza Paalamenti nga Bobi Wine ekyamukwasa kwe kusangibwa nemmundu wamu n'amasasi mu woteeri gye yalimu mu kibuga ky'e Arua. Kyagulanyi was found with a gun, and he will appear before General Court Martial in Gulu tomorrow. Ku lwokuna lwa Ssabbiiti eno kkooti y'Amagye yaggyeewo emisango gy'emmundu egyali givunaanibwa Bobi Wine era n'emuleka alye butaala. Kino kyaddirira ssaabawaabi wa gavumenti okuwabula nti ono tasobola kuvunaanibwa emisango gino so nga abalala be yasangibwa nabo mu kifo kye kimu bavunaanibwa emisango mirala. Ffe tetusobola kulagira court martial nti ogwo omusango ogw'emmundu oba guno muggyeko, naye tuyinza okusabayo omusibe ne tugamba nti omusibe oyo mumutuwe tumuwoleze eno. Aduumira amagye ga UPDF General David Muhoozi yategeeza bannamawulire ku wiikendi nga amagye bwe gatakyalina kye geetaaga mu nsonga za Bobi Wine nga kati obuvunaanyizibwa buli eri poliisi. The Kyagulanyi was not exonerated by the General Court Martial because he was not tried to the conclusive end of the case. He was only discharged. Weapons that were seized in that room are still with investigators, so they are in their custody. It's up to them to pursue that charge as well in the other court. Kati nga Bobi Wine ne banne battunka n'emisango egy'okulya mu nsi olukwe, ekibiina ekitabanamateeka kitubulidde kiyinza okuva mu ky'amagye okuggyayo emisango gy'emmundu egyali givunaanibwa Bobi Wine. So okuggyayo tekitegeeza nti oba oguwangudde mpaka nga guwozeddwa ne bakwakuitinga ne bagamba kkooti n'egamba tolina musango. Kati awo kkooti weeba egambye tolina musango tebasobola guzza. Kino bagamba nti kyangu nnyo ssaabawaabi wa gavumenti okukomyawo emisango egiba giggyiddwawo weewaawo nga ku Bobi Wine si kyangu. Poliisi bwe tugituukiridde egaanye okubaako kye yogera ku nsonga eno, wabula ng'ekibiina ekitaba bannamateeka kigamba nti eby'emmundu bino gye byakwatibwa mu kusooka emala okulaga nti ebyakolebwa byonna tebyali mu mateeka. Abaazuula emmundu tebalina buyinza kukola saaki eyo. Nkwatamu gye baakwatamu evidence eyo tekkirizibwa mu mateeka. Kati nze ndowooza okugamba nti poliisi weba eyagala ebulize weba teyagala erekeyo kikyamu. Mu kusooka poliisi teyaliimu. Kati woba wali oyagadde ebuulirize lwaki tewagiteekamu mu ntandikwa. Omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko atutegeeza nga gavumenti bwetalina bujulizi bwonna ku bino. Kakati baali babbye enjovu nga bagezaako gitereka mu kaveera nga ne bw'onoogisiiga ekiwunya kyonna okugezaako okulaga abantu bano nti Bobi Wine yalina emmundu, abantu tebakkiriza bakuga aleeta enjovu kubanga ebintu byonna bye wataddewo bya bulimba. Bobi Wine n'abantu abalala 32 olwaleero kkooti enkulu eggulu ebakkiriza okweyimirirwa wabula nga bakuddayo mu kkooti entonga ennaku z'omwezi 30 omwezi guno okusomera emisango gy'okulya mu nsi olukwe egibavunaanibwa.